Kubanga ekyo kyokimanya nti ani mpawulire ekyo.
Yes, Lord.
amateka akalira kunaalikawona ate nga nalyo siteeka mu mutima
kugamba kifuuke buli muntu kyeyeesibako ekimumujja ekimuleetera okukola byonna byokola byonna byokola bikolebwa kwagala kungi n'okumwagaliza nga ne bwoba omulago ne bwoba omunyiigira ne bwoba omukomako ne bwoba omukoggolera ng'okikola lwa kwagala na kumwagaliza. Ekintu ky'okola mu butuufu omwagala era omwagaliza era n'ebintu okikolamu olyakitegeera bantu nabakitte omulala yanyeesibuzi munabulya mumuti abantu bakumbalina olw'empapula oluvannyuma webaza bakatikungi nga wayinanye bandalula nabadde nsigatembeere nolwekyo amateeka kagabeere gawaka twakyogerako nti obulize obukake ate nga fena kutukulira era kututambulira buli wetubeera abatukulembera baagala obukulizeba abakukulembera tebasoosa kwagala basoosa kulaba nti owaba kukulembera obuwulize ekyemirundi ningi tebakikola nga basanyu okulaba nti ekikuyamba kubanga bandi bagenda okunyonyola bakunyonyola nyo mute muteeka lino erya yezu erimu ebyokwagala akaana kozaala okakukolera nga ogenda okakuza naki kakolizoga nti kabeera kato nange genda kuva muntu ebatekyagala nyo okukwamba nnyo kayigirizeba okwagala kawulire nga byoyagala kakole kekuliriza nakukakuba mubiri tekagala kufiira omukwango nentuka okukola bubaguzi nebinde zigayitaku naye nga bagi okukuba n'amagezi gakyalira matono ebyo byonna netukola nga tuliira abalowooza nti tukola ebirungi mwemuli obunanfuusi n'obutuusa obutambulira ku mutima gw'omuntu njagala n'ekitiibwa akaala kano nekagamba nekagaana kankoze bubi bwe batyo bwe bakomererayo abafalisaayo n'abawandiisi b'amateeka yesu atumalako ekitiibwa abantu bonna badukira gyali ayigiriza ebintu ekikontana naffe bye tubadde tuyigiriza abantu kwegamba batuwe buti tebaafa kugamba nti nze kuno ngaayisa ebintu naffe ebitwewuulisa okukwenuka kubali kitutunulya bulamu bwansiina okuluddayibwa lwazi nago baali bubisa kutaasa kifo kyabwe mirundi endekagyoyeragiza okutaasa ekifo kyo mu baanabo si lwakubeera nti obukambe okuteeka ku baana okukola lwakubaagala naye okukola okuteekawo olutindo abaana baleme okumanya munafuba otambula nago mirundi emekaaga gibeere ebirimu bwokulira banno olw'okwagala ekitiibwa kyo mutoka tofuna ka yesu oza atakuta mulundi kumulo yakuba abantu ngaabagoba mukeresi naye mirundi emiranga gyegana okutukira ddala okufa yesu yabalaga nti kyekyaneetaba musiitiibwa
bali wakaasamu. Atisi mchukumu kitika. Ile wafutenga fetutuna zari wachabama nyanche isina wakazi bali ya kumatika kumbo. Fetutuza nyanga teka. Abana. Ugamba bana ti.
Thank you.